Nkunyigidde nnyo kale, nkunyigidde. Kati nga ki ekyo? Tosobola kukola kintu bwe kityo. Gwe ssebo obwedda, obwedda buli kansa ensonga gy'aleeta gwe n'ogiwagira mbwe tugende n'eyo. Ah, ah. Obwedda bye Oli bituufu. Ma ekitegeeza nandu baawe wadde okumuwagirako nti ntugende, nze obwedda kyendeeta n'okirwanyisa mbu nedda nti tekijja kukola. Naye kale nkunyigidde Nanduutu. Naye ng'ate onyiigira bw'ekiwulu Kapiito, oyina entonda ate oyagala okuyomba. Ate entondo ki? Oyombera n'ebitalimu ebintu by'olabidde ddala nga byonna byonna bye boogera bituufu. Naye kati Nanduutu lindako. Obwedda buli kanso ky'agamba mwe, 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 wadde okugaanako. Kati ŋŋaane ki nga kanso obwedda by'ayogera bye bituufu, ggwe by'oyogera bifu? Baawo ne bw'aba nga yeesimufu, naye muwagire. Naye gwe ssebo obwedda ogaana bugaanyi, nedda, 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 ya Nanduutu olimba, ate olina okwetonda. Olaba, toyina ndagamuntu. Nze mbadde nnyina endagamuntu. Kyova olaba bazitadde kwange. Anti wulira byebyo bye nkugamba. Ate kyenzudde kanso oyo alabika kkwana. Kuba buli obwedda kyaleeta ng'ogamba ye, ye. Olina okwetonda. Naye kati ssente zitwawule ffe abantu abandibadde mu laavu nti kati tufunye ssente tugenda gaggawala. Aa, Nanduutu nkunyigidde, nkunyigidde. Maama n'olyoka owagira mbu simanya akafaananyi, simanya n'amanya, bibeere bibyo. Nga tosobola kugaanako. N'otagamba nti oba owagire bbaawe ekiteeso ky'aleese, gwe n'okinyooma, n'okinyoomoola. Nawe wakitegedde nti tekisoboka. Aa, olimba, olimba. Tekisoboka. Olwedde tolina ndagamuntu, nze nnyina endagamuntu. Aa, lwaki ti bwe naagambye ebyakafaananyi nti kale mbateekeko bwange, lwaki tewakiwagidde? Kubanga kyabadde tekijja. Byebyo, Nanduutu, olina ndi bbaawo, ne bwe mba ndi mu nsobi mpagira. Okiwulira, kukwatagane, naye ggwe obwedda owagira kanso. Weetonde Nanduutu, weetonde. Neetonze kale nsonyiwa, naye ng'era kibadde tekisoboka. Ekirala Nanduutu, soda. Nkansa atugulidde soda nze naawe. Naye ggwe maama owedda weekatankira onywa, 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 wadde okundowoozaako. Kati ate ggwe owuwo mpaddeko, buli omu bamuwadde owuwe. Nanduutu olimba, okimanyi bulungi nnyo ewaka nti onywa ku wange, nenywa ne ku kikyo. Buli omu n'abulira ekya munne bwe kiwooma. Nalabye tewabirowoozezaako nange ne mbirekerayo nga we biri. Naye ggwe obwedda weekatankira bwekatankizi era Nanduutu. Olaba akasoda obusoda atutabula ati olwo ssente. Nanduutu olimba, nkunyigidde kale, nkunyigidde. Kale nsonyiwa. Ate olina okwetonda. Nsonyiwa, neetonze. Olina okwetonda. Nsonyiwa. Naye kye mbadde nsaba, engeri gye tuli nti tugenda kufuna ssente ezo. Mbadde njagala nange nfuneko nsibeko ku nviiri, nga nyirireko nga bano abakyala abalala. Ani asiba enviiri? Nze. Nanduutu, bakyala banne abasiba enviiri baba n'amagezi mu mutwe. Naye ggwe maama, amagezi mu mutwe temuli, ate osiba enviiri. Oyagala kunswaza? Oyagala kunswaza maama? Ndeka. Nswalira bwereere. Nazimba okawoyezo. Otudde eno wekka. Nkole ki? Nze nga ndi eri mpoomerwa. Mpoomeddwa nno. Mpoomeddwa mwana ttu. Munna abantu abo bafumba ebintu ebirungi. Weebale, wantegeera. Naye obuzibu obuli obwo, olina omutima omukodo. Mwana wange kitaawo teyali mukodo. Bw'obukodo bwakyo okutuuka ku ssa eryo, n'otandika okunkena obw'okulya. Nonkena obw'okulya nze omuntu omukulu n'ontunuulira ng'olabira ddala olina kumpa obuntu obw'okwekomba obwekombi mu matama. Olinga aw'ebbujja omwana omuto. Bw'ontunuulira bw'oti ondabira ddala nga ndi bbujje sisobola kulya. Nonkena obukenye obumere bwe buti. Naye ssenga, kasita ofunye ekyokulya. Bw'oba wakumpa, mpa ndye. Si kunkena obwo buntu busatu bubiri. N'olyoka okwata akafi kamu bwe kati ak'enkoko. N'okampa nze omuntu omukulu. Nze omuntu omukulu. Omuntu omuteerako ku bintu ebitegeerekeka. N'omuwa ku bifi by'enkoko nga bisatu, bina kale. Kale ekitono ennyo n'omuwaayo ebibiri, gwe bw'ontunuulira olaba nga sobola bimalawo. Senga naawe siimako. Nsiima, nsiima, naye mmwe obuzibu bwe mulina temwagala kituufu. Nze njogera ekituufu, njogera ensonga entuufu. Robina, vaamu omutima omukodo. Bw'oba wakumpampa ndye, si byakunkena. Aa, ku myaka gyange nompa akafi kamu kamu bwe kati. Kati olwo bwe kabeera akaana kato, kale tugeze nga kano akamuto olulata, tokayuliza buyuliza luliba nokawoola okuba oba obubumbabumba bw'enkoko. Lekera awo okululunkanira ebyokulya. Ogwo omulugube gwejjeemu. Kale kale ebyo tubireke, tubireke. Naye Robina, Robina, okimanye nti oli mutujju. Kati ate nkoze ekikulu no? Robina, omutima gwo mubi nnyo nnyo nnyo. Oli katujju kennyini, oli Alushabaabu yennyini. Senga, biki by'oyogera? By'owulidde byenjogera. Gwe omuntu omukulu ategeera, alaba n'amaaso go, n'otasobola kulaba ntaana nti yiino tugenda kweziikamu. Ntaana ki gy'oyogerako, senga? Kiki? Robina, otandika otya okukkiriza Robert n'aleeta akawala akajaasi wano? Oyagala batukuba emundu batutta tufe tuveewo? Senga, totandika wano. Gwe wawananga Robert buli saawa obeera omutukuba, simanyi mwana wa mwannyoko, mbu simanyi akekeza ennyago. Ye kati yazikekeza kuulabe, yaleeta bajaasi. Siriwalira muli obubutta obukuli. Bwemba namugamba okwekeza ennyago, namugamba kuzikekenyereza mu bajaasi. Omanyi obulabe obuli? Ekisooka, emundu ebaako ekiso. Nawe kennyini oli wano, naye oli magombe. Akawala bajja kujjako ekiso ku mundu bakufumite. Ate nze banfumita? Nze nafunyisiza muwala we olubuto. Kale muwulire obusiru. Wuyo agambye kitaawe ne wana amanyiwo yamuleese n'omuleeta. Kati bwe mubeera awo, omusirikale n'anyiga natandika okubakuba amasasi, mwenna ne mufa ne muvaawo. Robina, mwe muli baana bato, muli baana bato, temumanyi basirikale. Byebyo obwedda kanso byakugamba nti sente tugenda zifuna, naye tulowoozeeko ebintu eby'amagezi, bizinensi ezikulaakulanya. Naye kati gwe wuuyo otandise kulowooza byakusiba nviiri. Olaba nkati guno omutwe ogutalina magezi ogukwata ogusiba enviiri, ekyo okiraba kijja. Tetugenda kwonoona sente mu bintu bitaliimu. Osiba enviiri? Aa, Naluutu, nkutegedde, oyagala osiba enviiri. Ssebo, nnyabo, bakwane bakutwale. Nkitegedde Nandu, nkitegedde. Luli ng'obadde tobirowooza nga tetunnafuna sente, ng'era ndaba nfaanana bireka. Tuzifunye, wakiri nkyukeko. Togenda kucu nze nze enviiri ze ezinsanyusa. Lowooza ku bintu ebikulaakulanya, gamba nga tukoze tutya okufuna TV eraga obulungi katyuni. Gwe ebyo obibuusizza amaaso. Tukoze tutya okufuna akasimu akanaasobola okuzanya obulungi geemu y'akasota? Gwe ebyo obibuusizza amaaso, maama. Aa. Kale. Nkutidde. Kale olaba kati sente ezo mbadde njagala tukoleyo bizinensi, tufune edduuka nga ddene nga lirimu sukaali, buwunga, biki byonna byonna, tubiteekemu tube nga tuguza abantu. Mpozi ng'ogamba ntuuse oba mbeere nga mpima kintu kirala, nve ku kupima abantu, naye ng'omulimu ogw'okupima ogwa mizaani sigenda guvaako. Kati oyagala nveemu kupima abantu? Emikwano egyo ndi ginaddawa? Ogenda kufuna emikwano emirala. Naawe tuba tufunye. Sirika naawe kennyini. Bwe nali nkukwana, manya bwe wali onkwana, wansanga mpima bantu. Ate olaba Nanduutu, nze ndi musajja wa mikisa nnyo. Olaba bwe wali waakajja, kati nzuuno nfunye sente. Naye Nanduutu, ebintu bino ebyokufuna sente ntobyogera, ntobiralaasa, kibeere kyama kyaffe. Aba. Tobaako gwokigamba. Njagala okisirikire, abantu obamanyi bazimba emitima. Wabula kyenjija okukola okimanyi, ngenda kunyumizaako maama wange yekka. Oli kisiru, nkugamba butayogera, ate ojejemba mbu simanyi ogenda kugamba maama bakuloga. Sirika, omanyi olina omumwa gwa luwewere guno. Sirika oyogera. Sigenda kwogera. Sente twazifunye dda. Ate olowooza twafunye sente? Kanso tomulabye gwolowooza kanso amalala gayimuka bw'atyo kanso ajjira ku nsonga ate nebino ebipapula bye tusayininze sayininze Eh, ate yegwe yali aŋŋaana okuyita kanso naye naye olaba bwe nnina amagezi olaba bwe nnina amagezi kanso n'ajja ensonga ne tuzimaliriza bulungi Naye nnyo okimanyi kati tululwe tugenda kufuna Sooka olabe. Mwe temwaliwo ku mulembe gwa Bote. Bote omutemu omumanyi ggwe. Kitaawo teyamukunyumizaako Bote omutemu. Ffe twalina emirembe, twalina ku buweerero olowooza. Bote omutemu nga babaaga abakazi ne babajjamu abaana mbu balina ssente mu mbuto. Nga tutambula tuwanise bwanisi bwe tuti mikono nga batulisa buli muntu buli muntu okuggyako ng'owanise emikono nga tetwali mirembe. Kati omujaasi omuleese mu nnyumba, olaba baatucunyanga luli nga bali waabwe nga tetulina na gye tubamanyi gye babeera, naye kati omuleese mu nju. Kati awo obulamu buliwa? Naawe Robina oli mu ntaana, bajja kukuba. Ajja kukuba mutabani we. Anti nze nkubuulidde. Nze n'entalo za Robert zantama, mpulira nga bintuuse ne ku mutima, simanyi. Ye ate nkaayana naawe ki? Anti agambye kitaawe yamugaana okukola emirimu. Bw'akola emirimu, amukozesezza emirimu gw'atulisa essasi. Kati Robina weetegeke. Weetegeke okumukolerera emirimu, kubanga bw'otomukolerere bajja kukutulisa. Nze nkubuulira. Era bajja kukuba mutabani wo. Ate Robert akola emirimu gy'ekikazi. Ajja kuyiga. Era gigyo. Ajja kuyiga. Kale. Naye senga muyina ebyegyo, owaye bw'akola emirimu nga batukuba amasasi. Kale linda. Linda obuuza miso omujaasi. Temutukuba kakazi nammwe mukayitirizza. Wali owuliddeko ku Alusababu? Alusababu abakanyuga emmundu n'eva wano n'egwa eri e Kampala. Ebyo tubireke, tubireke. Kaakati ensonga endala. Nina ensonga zange nga bbiri ezabadde zindeese. Lwakuba ate muyingiddemu eno ey'ono kino ekiwala kino. Kino ekiwala ekiddugavu. Kirekyo? Kiwala ekyo bwe nkyetegerezza ndabye nga si kibi. Munne ekiwala si kibi bambi. Si kibi naye obuzibu bw'ekiyina kigumba. Senga naawe. Kigumba. Si mugumba, ajja kuzaala. Ate bw'aba si mugumba, amaze ebbanga ki wano ne Robert? Lwaki abadde tafuna lubuto? Robina sigenda kukkiriza muntu atalina mwana kubeera wano. Mwannyinaze yazimba ennyumba eno kitaawo ng'agizimbye ebeeremu abaana. Naye senga ekiwala ekyo kikakkamu ate kirina empisa bambi. Obukakkamu tebabulya. Wano twagalawo baana. Ekika ekyaffe kyagala baana, tekyagala bukakkamu. Gwe jangu n'essagaliko lyo, jangu ng'obuukabuuka naye kasita ozaala abaana. Kiwedde. Naye gwe tosiimye byekikoze bambi. Sifuddeeyo. Kyenvudde nkugamba nti munogere eddagala ly'oluzaalo azaale. Ate bwe mba munogera eddagala ly'oluzaalo, naawe eriyo mwe ŋŋenda oddinogera. Ani? Robina nkooye ekisiraani kyo. Senga, nzija mu bintu byo. Tutandika kunsonga mu lugalo, nja ddumenya. Sigenda kunaaba ddagala lyo. Ojja ddinaaba. Nze nakugamba dda ove mu bintu byange. Robina sigenda bivaamu. Ŋŋenda kulyekwenaaliza nze mwennyini, nkwambule nkunaaze, oveeko ebisiraani. Robina odibidde ku luggya lwa kitaawe. Mwannyoko wuuyo atandise okuleeta abakazi b'embuto. Gw'oli wano toseetuka, tozaala, tovaawo, tofumbirwa kiki? Oyina okufumbirwa nze sengaawo nze nkyogedde. Nze nkyogedde. Ŋŋenda kunogera eddagala nkunaaze. Kuba sigenda ddi kuwa Robina ogende oliyiwe eri. Nze nkweyambulira, nze nkwenaaliza ekyogo kyange, nkunaaze omukisa. Robina ofumbirweko nkukooye ku luggya wano. Senga osaaga. Nja kunaaza. Robina nja kunaaza. Kale osaaga. Bwe kiba kinneetaagisa kusiba miguwa, nja kuyita abavubuka ku kyalo kuno kwonna bakunsibire emiguwa nkwenaalize. Nja kunaaza. Robina omudibo gukuveeko, ontamye ku luggya wano ewa kitaawo. Ani yagamba nti nadiba? Wadiba.